Bwe tubadde mu State House, President Museveni ayogedde yennyini nti NUP agitwala mu kkooti kubanga babbye akalulu. Munzikirize nsooke neebaze era njozayoze omwami Erias Nalukoola wa NUP. Aba NUP njagala bayozayoza, mukulike, mwebala akalulu. Njagala bategeeza kino nti naffe aba NRM, kubanga nze ndi ku tiketi ya NRM, abasinga tuli happy nnyo, twasanyuse nnyo okulabika nti Nalukoola yayiseemu amidst all those challenges. Njagala babuuza, olutalo luno lwabadde against LRA? Twabadde tulinawo Kony nti atuyingiridde. Banange, tuswaleko. NRM tuswaleko era tuswalireko ddala. Nze binkwasa ensonyi. Kati kambanyumize kino, abamu temunaba kitegeera. Nze ngenda osooka okugafulumya. Tuva mu State House Entebe mu caucus fe aba NRM. Oyinza okulowooza nti mbwasaaga, era tuvudde mu State House olwaleero. Njagala kukakasa, ennaku z'omwezi ziri 14 zizino gyenva, era kano nkakoze nga bamaze otuyimiriza ku Entebe Express kubanga omukulu ayitawo. Nkakoze ku ssaawa 12 ne dakiika 23, kubanga caucus tugimaliriza nga 12, 11 kitundu. Naye kyenjagala obategeeza, lwaki nina okuyozayoza Nalukoola? Babalwanyisizza, bannamuwulire, mwakubiddwa buli kimu kyo, effujjo lyonna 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 twali batuusizzaako nga NRM. Saabaddeyo, munkwate bulungi, sina gwe naakubye, sina gye naalabise, siyinza nakikola. Naye ng'effujjo eryakoleddwako abantu baffe aba NUP kitalo, era kitalo ddala. Era musonyiwe, motoka kati bazitadde, naye kati nja kukamaliriza. Bwe muwulira ebireekaana temukaaba. N'olwekyo njagala kwebaza aba NUP okulemerako ne mulwana okutwala obuwanguzi. Pulezidenti Museveni wange, pulezidenti wange, njagala kubuuza, ekyakutwala mu nsiko kyekiriwa? Era njagala bamalamu amaanyi mwenna abatuwuliriza, oba ba NRM baki. Bwe tubadde mu State House, President Museveni ayogedde yennyini nti NUP agitwala mu kkooti kubanga babbye akalulu. President oba bamulimbye, oba abigoberera, oba yabitegedde, naye okimanyi kwogera ababaka ba NRM bonna bonna ne baseka, ne basekera ddala. Tubadde eri nga tuseka, ate waliwo asobola okumuwakanya? Nolwekyo aba NUP babatwala mu kkooti ku lw'okwerwanako okulabika nti tetwababbye, kyekibatwaza mu kkooti. Kati Nalukoola bagenda mutwala mu kkooti okumutulugunya ku lw'eddembe lye. Banange, twandiswaddeko ebiswalo bye twakoze n'akalulu kwe twabbye ne tuyitirira. Tweffe twandibadde tugamba pulezidenti nti abantu tubatwala mu kkooti, tukoleyo ki? Ana atakiraba, Pulezidenti Museveni, bino bye mukola mu byekinaana saaliwo. Abagenda mu nsiko, ekyo kyakutwala mu nsiko bwe batyo abakubba bwe beeyisanga, oba gwe osussizza? Kyenjaga mbuuza, temunkwata bubi. Bwe kiba nti kino kye twalabye, olutalo, battle, battalion, manya simanyi biki ebyabadde eri, byabadde bwe bityo, ffe aba NRM ne bituswaza. Kakati gwe pulezidenti, ebyakutwala mu nsiko ebyobote byali kubisukka ku kino kye twakoze? Bwe twakulanga mu psychology, tuyigiriza abaana ekitutwala mu ssomero. Abaana bwe banga bazannya mizannyo, mubayigiriza bayige basobole okuyiga ekintu kye bayita defeat, okukkiriza nti basobola okukuwangula. Gyemisango egimu gye tuzannya, omwana mutegeka amanye nti bwe bampangula baba bampangudde. Pulezidenti, kino kibadde tekisaanidde nti n'akaluulu akatono bwe kati, akantu akatono tukalwanirire, tukaabe, tukube abantu, ensi ekaabe, ensi etukyawe. Singa twakitadde, there is what we call let it go. Singa twakitadde, kubanga we were not expecting even to win. Era nze prediction yange kyandibadde kya buswavu nga tuwangudde ng'amanyi nti obubbi bwasusse. Naye njagala kwebaza bannakawempe, nze ndi wa NRM ayogera, era ti vidiyo eno njagala etambule. Njagala kubeebaza, mwerwanyeeko. Teri ekintu ekiruma okuba olina akalulu ko mu mazima ne bakabba. Ne mu NRM batubbirayo ababaka bakaaba bangi be basuuzizza flag nga bawangudde, naye obubbi obwoliwo ewaffe nabwo bungi. Nolwekyo tulina okubakaabirako, tulina okubayozayoza. Ekibatuuseeko naffe tukisuubira. Wewaawo tuli mu party, between us kigenda kigenda tutuukako, kubanga omunyankola agamba nti kano kabengo kataseera omwe. Luno olubengo nti bw'oba osa oba okusaba kuyita okusa oba ki simanyi, mu nsonyiwa obiganye, vocabulary eganye. Nolwekyo mwesuneko, mweyozayoze, musanyuke. Naye pulezidenti wange, tuswadde. Era bino byoyogera nti mugenda kuwabira aba NUP, tubawaabira ku ki? Nsimanyi ze basazizaamu ebokisi kabazisazeemu. Twabbye n'okuswala ne tuswala ne tuwemuka nga mpunzika. Nze embwa tekamu. Era nze kati ntunuulira president, akalulu ka MP bwe kati kamu gy'omanyi nti Kawempe territory yaffe yebadde ebakaabye basuzuluza nga temutudde bwe mutyo. Ako akamu bwe kati akatuwemudde ne tuswala. Kati nze neebuuza, ate bwe bukya nti omuntu akuwangudde, awo osobola okukkiriza nti n'aba NUP wewaawe twababbye, basobodde okutuwangula? Kati singa bukya gwe pulezidenti bakuwangudde, oba Kyagulanyi akuwangudde, oba Besigye akuwangudde, omuntu yenna, oba nange nkuwangudde, mazima osobola okukkiriza nti bampangudde? Can you accept that defeat nga eno ya NRM ya party, just seats zetulina mu parliament zimala, tuli over 300 something members of parliament nga ba NRM, emu yokka nga you cannot even concede and accept okulonda okw'emirembe? Kati mwe aba NRM abaagala okunvuma, mmwe abatalina byakukola munvume, kambawo olugero luno. Ono yali muzibe ng'amanyikiddwa ku kyalo. Lumu yakeera n'agenda n'akonkona ku nnyumba ey'omuntu muliraanwa, naye muliraanwa yali alina amaaso abiri ng'alaba, nga mukyala, nga namwandu. Kati namwandu bwe yawulira eddoboozi lya muzibe nga yakonkona, yali azukuka nga buli ku makya ennyo, n'agamba, "Ha, oyo muzibe waffe w'oku kitundu." N'anoonyanoonya leesu yeebikeko ak'obulalu wano wansi, nga tagiraba, tagifuna. Jjukira abedda twalina omwavu tadooba, etadooba zino ze tuteekamu parafiini. N'agamba, "Yii, yetye muwulidde engeri gy'ali muzibe, ne bwe ŋŋenda nga ndi bwereere ate anaalaba ki ye nga muzibe?" Kati yagenda okulaba muzibe akolamu bw'ati. Jjukira amaaso tegalaba, akolamu bw'ati, alinga agezaako okwetegereza. Ko namwandu nti, "Bannange, ggwe obadde ki ng'oneetegereza?" Ko muzibe nti, "Kasooka sirabanga, olwaleero osanze nga ndaba." Omukyala n'adduka n'adda mu nnyumba. Kati kasooka NRM tubba abalulu, tubba obululu, tubonyaabonya abantu, olwaleero tusanze nga abantu balaba. Era singa obululu bwonna kuva ku LC1 abantu bwe nga baagadde omuntu waabwe bamufiirako, bamulemerako, n'obubbi bwandibadde tebuliiko. Ekyo twandibadde tuyita people power. Kati nze people power gye natandika mu NUP luli ekyakolera ddala ge maanyi g'abantu. Ffe twatandika people power. You cannot distance me from that people power. Nga nina Mwiru, nga nina Nsamba, nga nina Nambeshe, nina Tinkasiimire, nga nina Sekikubo, ffe rebel MPs abagitandika nga tulina Kyagulanyi. Era bw'oba owakana mubuuze. Nolwekyo njagala kuyozayoza President Kyagulanyi, njagala kuyozayoza NUP, njagala kuwagira foot soldiers, njagala kuyozayoza buli muntu yonna, buli muntu yenna eyafuddeyo okulabika nti tetubabbako, kubanga bwe ngamba nti tebababbaako, kati nange ndi waina tebababbako flag yammwe. Mukama bampeera omukisa. Nalukola, tukulinza ojja olayire. Tujja kukuwa obukugu bwonna bwe weetaaga, kubanga ffe tuli ba senior. Tujja tututya. Waliwo aba NRM abali liberal, waliwo aba NRM abali objective. Banaye temutugatta, temugatta mandwa na migugu. Ebigambo ddagala.